mwana ogamba otyakiza ndi wanukiye oli kiriya ndi wanu lasita nange mbadde muno mwana nga ndi mukuyitaayitamu ndi malawundi gange lasita ya kikimu ombuzeeko nga gye ndi eyo ndiyo mukutema miku zange manda ekyo gye mirimu gyo naye naffe tubeerayo mwana nga tukuba obuziki twitaayitamu buli wamu kwega mu sitayiro zonna lasita ndudde nga nkuwulira obuyimba obunyumira naye ate ku TV sikulabako sikulaba bw'ovaayo kiki ekiri awo mwana kizza olaba ekyo nange kyempitamu ekyokusomooza mwana omanye ekizibu ekiriwo buba buswazi kati tulina obuzibu bunene mwana tugenda tubeera nga tulina waaka okitegeera omuziki gwo tuguyina era bwetutuuka wali tuguba naki nalo naye mwana obuswazi bwe butaliwo ŋŋamba majja okitegeera kati seŋamba nfunyemu omuntu asobola okunteekamu amajja mwana nsobola okukiyimusa n'ekisa ku levo gye njagala naye kati essaawa eno mwana olaba abo abatuli waggulu abo kati ennyimba zaffe zakabi batulinnyako ne batunyiga okitegeera naye senga tuba nga tulina amajja kizza ekyamazima tusobola okukuba omuziki wonna ne babeera nga buli wamu baguwulira ku TV ku rediyo zaabwe wonna nange ekyo kyekirooto kyange kizza mbeere nga nkuba omuziki ng'ensi yonna entegeera naye ekyo kye nina ng'ekizibu mwana naye lasita naye kyetaagisa sente nga mmeka zeweetaaga mwana olaba kye tuyinza okwetaaga majja so engeri gye tuyinza okikolamu gwe mpozi nga gwafuuse manager senga funa omuntu nga gwe nobeera manager nsuubira nsobola okikuba naawe n'olya ku ssente enkalira n'osigala ng'obala mpapula n'otaddayo eri namunku mwana lasita nfuniramu wanga ntaddemu kisobola okukola amajja notandika okuba nga naawe olya ku zange nga nze babukubi wali eri muziki okitegeera olaba kati abo abaana abayitamu essaawa eno bebatunyiga kubanga tetulina amajja zijja n'ekiyimba kyange nga kyakabi nga bwowulira gaali magi okitegeera omwana taano wange najja n'ekijambiya okitegeera naye ne twesiŋŋana nga batutuulako kati kyenkugamba kyekino bw'obeera manager ne tutegeka ebivulu ennyimba zaffe n'oziteeka ku rediyo ku zi TV wali wonna okitegeera abantu ne bazimanya ne bakiwulira osobola okuba ekivulu n'otandika obala empapula n'otaddayo namunku na manda mwana okakasa lasita nteekamu amajja nja kufunamu ku majjaawo okitegedde mwalaali ogenda kulya ssente njagala ojjeku wali mu ofiisi tutuule tubibalemu tulabe sente meka zeetaagisa nkwesene ogenda otandika mwalaali era mu studio mama jjajja gojanyanukudebwe kiza tugenda kuba omuziki banga mpulira nga kati nguyingidde engoma ngenda gituulamu mwana webaleeza muziki nze noonya akajja kabeerewo mwalaali kaŋŋambe taano wange kubanga oyo taano wange amba ku kiddo lasita okakasa tompitamu nakuteekamu ssente babantu abamu tubateekamu ssente bw'amala okuyitamu n'akuvumirira naaba nga takyakulabawo kizza olaba mwalaali sisobola kuyitamu mwana mazima ga jjajja godi era nze kyenkugamba mwana bwe kiba kyetaagisa kusayininga mpapula mwana tujja kuzisayininga naye tetugenda kukola kyabutiru kubanga nze siri muyaali ndi lasita okakasa kiriya kati oba okakasa genda oliremu oli kyaliwo taaniwo mujje mu ofiisi tufune akajja mwana ngenda kukikola kale lasita mwana kyakalu ngende naye ngendo omugo gwange guliwo tugangulika wabweru akyaka kyonjakaza tuja sokoje omugo gwange gasigulako omugo gunonye naawe otambula nagwo oyinza okuba waguteeseeko nigwe wabaaki oli omukyala kiddaladala okuleka omugo gwange wabweru bakagutwala gwe wagulekawa oba waguteeseewa wolinonyeyeeyo kati nze atalina kitanda atalina kabada atalina mu nyumba ebintu bingi nojja tumugo gwange omugogo ofuluma nagwo bulijjo era nze semanyi gye waguteese munange omugo tuwanonyezayo n'ogunonyayo loko girononyize omugo gwange mu nyumba nyini tuguliyo kenyini kolukuleba ngo nakantu kati nako nikabaza kulema kuteeka
ate omugo nze simanyi bulijjo tambula n'omugogo kati nze gumbuuza nze manyiwe gudi kale sisobola tambula nga sina mugogo oba waguteeka wa ddayo omuntu ogunoonya omugogo gwange simanyiwe gudi ogwo omugogo gwange ono itwe ng'abakigali twambula n'ogwo niwe n'okimanyi nze omugogo gwange siguleka mabega gwe bulijjo sijja nonganya omugogo gwange nawe oyombanya omugo nagwo gujja omugogo gwange nawe tokyankalanya simanyi nawe gudi bannange beera ng'omukazi ogwenda ondonyeza omugogo nyina gyendaga tiguliyo eno nzijukidde omugo okumaca wafulumye ng'ofuuwa oluwa n'oyita wanu ng'ogulina bwoti okakasa oba wagulesa eri wansi eri wa mugisa jukira bulungi okumaca bwe wafulumye nnyo okumaca soka ojukiremu ojukidde gwe wagenze nago olaba ebintu byo oyagala n'okunku kumugu naye nawe osirika nzijukidde nagulesa eri wakasajja kati lwaki obadde oyagala ogunteeseeko kati n'ebintu gyo tokyamanya nagyobiteeka weno jyawo liyo nombuuza omugo gwawe noyenda kugunteeza ndyenti ambuuza omugo kati gwe nosobola kwerabira yerabira naawe owaayi naawe oluusi ondekangamu ng'anyebakako Ha, chikani geto. Mwana. Soko je wanu mwana. Soko je. Ate titi mwana rasta madempo ye. Omanyi byakubye nnyo. Mwana byo byankubye. Ne soko je mwana nyina mawulira amasu. Hey, we! Rasto yagala. Kuulire. Yagala kunkubisa na. Bukyanga gwe tukikuba. Kuruno tugenda kikuba. Buzibu kyante. Naye nagamba oyitako nnyo. Nkule topo ye wano mwana. Nera katetawe eno kyali ne mwana obwongo ate batya mwana mulokale byankubye. Omanyi mwana ekiriwo. Kuruno tugenda kukwata ku mpapula. Ate kikyogezako tegeza naawe. Okimanyi nti olwaliro mbadde mpita ayita bwenti n'ensooka ngwa ku mugagga. Mugagga ki naye gw'oyogerako? Olaba ono kyali. Ona tombe nkuna amanda. Ogamba na fala kiza. Kiza. Mwana mutanze. Fala tayina mulamu. Mulira atuse n'angamba mwana. Obuziki bwa mwe mbuulira. Mulo. Abantu batutegeera eyo. Okitegeera. Yaman. Nindabanga yenna kwegamba akyagala. Nattoka nsidi sanze nene mpulira nga ndi wakabi. Nangamba kati lwaki tebugenda ku TV ne radio. Ne muliramu ne mugamba mwana majja. Ne mugamba mwana majja. Kubanga senga tuyina amajja tuba tusobola kikola. Okitegeera. Kati kiza. Nagamba omanye kiriwo agenda kubeera manager. Kiza bugumi. Abugumye. Mwana goge mazima ndabako kawani 5 tuba twerimba kati kanso tugenda mukola tuti. Oli fala. Ebya kanso biveemu. Kino kisima. Kati soko balabe. Ebya kanso wabiraba. Juzi yatutwala mu myala ekifo kyo tuwa sente tukuma omuziki. Edda mwana kansa tubeereddewo nnyo 5 kitegeera. Kansa yatuwa obuswazi obw'okulya akakomanda wano kalenti juzi ye yakasasula atoyagala mwana tumuveemu. Wadde kale tetuganya ebintu bye mwana bya bufuzi naye biba bya step by step kitegeera. Sebo oli mukwoza lero nkusanzeeko ng'oyoza bukyango jja mumaka ga Kapiito mbadde sikusangangako ng'oyoza engoye leero ng'oyanguyeeyo bulala ate abantu mu kisaawe gye bali nteri muntu n'omu abantu tewali ntambulidde era bwere abantu tewali ntuusaawo ng'ekisaawe ekikalu nange ne ŋŋamba kankomewo era byebigere bino naye ate omuguwa nga togututteyo eri ewaka amadde nanduutu ensonga z'omuguwa guno mpanvu tosobola zitegeera ate kamadi gyani kamadi yetaliiyo ate mukazi we naye taliiyo kamadi yantuma omuguwa ate ngukwate nguwe mukazi we
ensonga z'omuguwa nanduutu zireke zeesonyiwe kali mpozi n'ekirala ate kasoda kasoda kako kako luyo soda nga kakitundu kakitundu anti mbadde ntambula nensanga kansala nangulira ki soda kakati mbadde naatera okamalamu omutima ne guŋŋamba nti gwe twalirako nanduutu nondeetera era nendekamu akatundu ako neŋŋamba kano akatundu kankawe nanduutu akoleki akanywe maama katono bulakanamala kano nkajja kumala kubeera nange nkikoze nkiraba gwate nywe mmalemu nga nanduutu otafunye buba bwenkanya wabula buba bwenkanywa naye ondowoozezza naye yansize naye maama katono ankajja mmala naawe nywa kano kagenda kunsaanuula busaanuuzi kanaawe nywa soda nywa bannaye ewulidde abula nempulira katono nkajoki nze njagala majja okitegeera kitegeera katono kyali kyatugambye ayagala tusayininge ulira kati birimu ne sayini gomanyi byogenda sayininga obadde ki naawe mwana bano bulijjo owulya mwana ababaya nga babatwalako sente ayo omuye ayagala tukozesa nga azza mu nsawo ye kikenige tobuuka wanditegedde nti omusajja ayagala tusayininge oyo ali kwalaali gwekimanyi nti nasobola okukozesa nga obusente abuzza wuwe naye omanyi kikene ekintu kimu mwana nze kyommalako pulaani obutasoma naye obwongo nina mwana mulo peni terimba mwana musayininga nti buli mwezi ogenda kufuna wali akakadde nga ye afuna mwenda nze nfune kamu oli fala obadde ogikolawa nze nkoye n'okuyimba okuba ennyimba ez'emimiro njagala nyingireko wali mu situdiyo ekyo bakiyita experience mwana byabali bafala nze njagala eŋŋoma etuula wali eri ate bankwate ku kifaananyi nange mbereko ku zitivi ng'abantu bandabako mbere wakabi bagamba oyo lasita serebu yoyo lasita the one and only naye tokiraba negataako mwana ku nsonga ekiza tugende tumukwataganya obwongo ate atuwa amajja kanso bwe bulamu bwaffe atubeereddewo wano badde batugoba mu nnyumba mwana nga toyina kyosoma mwana nga toyina byoyogera okitegeera kati bafala bavudde eri bakufunziza bagala kujja ku mulamwa tugume mwana ttaano kyoba omanya kye kino nti kanso ebintu bye bitambula mpola asoba kati ate essaawa eno kizazze kati nze ngenda nakizza kubanga ebyakizza byo bitambulirawo nze nkolera future olaba lasita mulo izero sirina buzibu gwe genda nze ndi wa kanso okitegera ttaano gwe genda ne mwana ebinaakwokya mwana toŋŋamba okitegeera nze nkolerera future yange ngenda nakigenda kati ekyo nkikuliriddemu mwana ate wali buzibu tta ngenda nekizza wamanyi nze kati kale nzijjane mu tulongo ngamba mbuno yagala kunnyumiza ebyo majaani oli fala bannaye naye ng'onampula wenywera ddala kana katono obeera olina okunywa katono kubasaagala kaggwemu anti omugenyi ayinza okugira awo abagenyi obamanyi nga tukakuweeka nywera ddala nywa ononjiira busoda oleesa obutono nywa kale nywa era nywa bubu nywa bubu leero babanga lava eri mu kirere nywera ddala nywa abula kawooma omanyi ebbanga lye mbadde maze nga sikanywa olaba neeresa eyo lava ekuze nywa katonda wange naawe nkulekeddemu onyweko ak'okunywa kako nanduutu nyumalemu kako kale kankanywe nywera ddala omalemu maliramu ddala malamu nanduutu emusoda kabadde katono nnyo kati kandabe abasawo bye boogera oba bituufu ate ebyaki omanyi abasawo boogerayogera boogeranye
nayo banjogera bichomanyi kapito njogera ebyekisibu anti ngontabudde omumwagu gwogera ebitali nange ontabudde yogera byesitegera nange nebuusi mwa kabadde kanyogoga naye maama kabadde katono owulira otya ntowulira ngaayagala okwebaka nga ate nebaka ki obudde nga buno sayakwebaka budde buno naawe osanze nno ndina mu ngoye enjoza leka ngende enjoze nzimalirize akasana engeri gye kaase lindako olina n'amaanyi agakyayoza nze emirimu ngisobola ogikola nina amaanyi leka gwe enjoze engoye ng'obudde bukyali okusana kuno nga kukyaliyo tebinnakola bukozi kiki